Kati bali bagumu bali besize sajja Goliath yali mulwanyi nnyo namige ow'entiisa Dawudi kabambi kali kato ne kayimirira n'ejjinja munda kali kamwesize Mukama ow'amaanyi kajja bambi n'obuvumu kali kato ne kataba na kutiisibwa n'obuvumu nga kesize omununuzi waako envumulo ne kataba na kutiisibwa akanamukuba n'atalantuka Mukama alina amaanyi kamukuba n'atalantuka abantu be ne basaasaana Mukama yagolola omukono gw'omusajja kufa ng'embwa yasinza lubaale Katonda we kale nti amulwanirire kakyali kyesisiiwaza omusajja okufa bw'atyo kajja bambi. Abalungi nsanyusa okubalaba mwenna Abaisiraamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mwenna nsanyusa okubalaba mbaniriza mu kifo kino Feel at Jesus nyumirwa nnyo okuyimba ennyimba z'amaloboozi ndi muyimbi ow'ennyimba ez'amaloboozi leero bannayinza oba kiki kye sikoze mu nsi muno nsobola okuyimba bass nsobola okuyimba tenor nsobola okuyimba alto now olwaleero ennaku z'omwezi ziri 6 omwezi ogw'e11 omwaka ogwa 2021 kwatawo owandiika ekitabo kya Acts ebikolwa by'abatume essuula 8 osobola okuva ku lunyiriri olusooka n'osoma essuula yonna naye nina ennyiriri ze ngenda okugyamu naye gwe zisome zonna mbeebaza olw'okusoma ekigambo kya Katonda. In fact mwebale nnyo mwebalire ddala bulijjo neebuuza lwaki Museveni agamba ntya nnyo nakitegedde eggulo waliwo omwana omuwala atandise okubuulira enjiri waliwo abaana ababuulira enjiri mu groups zaabwe mu WhatsApp groups naye nga bali inspired by Bible and politics kati bwe bamala okubuulira eri bampeerezaako ku message zaabwe bannange waliwo ensigo eri mu kutambula Museveni bannange simanyi wamma mwebale nnyo okusoma Bayibuli n'okugisomesa musomese Bayibuli buli tuba tusoma wano wandiika ogenda obuulira abalala omwana yabuulidde ku kulya omuzingo n'alyoka mpeereza ng'omwana yasunsudde okulya omuzingo nemba nga atagulyangako nange nengweyongera buto omwana muwala omwana yakalubye ekyenyooli so mwebale nnyo mwebalire ddala totuula butuuzi ku Bible and politics n'okomaawo bw'omala ng'enjiri ogibuulira omulala ekyo nakyo tukijje mu ddiiro wandika Acts chapter 8 from verse 1 omaleyo wonna nze nja kujjamu ennyiriri zengenda okwogerako leero nzize bagamba Museveni si Katonda omanyi mmwe mwamutya ne mumufuula Katonda nzize obbabulira Katonda omulamu Katonda wa Isirayiri omanyi eriyo abamuyita Katonda ne mu Bayibuli mu ebiri si gwe gusoose okuyita omuntu Katonda nga musamize pure busome kyawandiikibwa ekyo ekya Acts ogenda kiraba so awo tugenda okusoma leero Maureen Skin Care temumwerabira bw'oba olina ekizibu ky'olususu Maureen Skin Care kyekyokuddamu ajja kukumalira ebizibu byo byonna ku kintu ekikwatagana n'olususu enkyange ennaku z'omwezi 7 tulinayo okusiba n'okusaba
tugenda kusabira eggwanga lyaffe naye ne bwoba olina ekintu ekirala ekikyo kyoyitamu beera wakati mu kusiiba kuno osiibe osabe ogambe mukama akusumulule. Waliwo omuntu omu gwe mbadde njogera naye ali London eyo aŋŋambye abadde yali alina ekirwadde nga kimulumidde emyaka 8 naye mu kisiibo kino kye tusiiba kino mwe yawonyezeddwa. Buli lwe tulangirira ekisiibo aparticipatinga n'asiiba n'asaba myaka 8 nga alina ekirwadde kibadde wano mu ndira wansi wano mukyala kimuluma wano nga n'abazungu bakiremererwa kakati mulamu agamba kuyita mu kusaba na kusiiba. Nababuulidde omwana omuwala era omulala eyampadde obujulizi nga yeesabidde omugongo ne guwona wakati mu kisiibo. So muleete ensonga zammwe zonna bw'ayogera Mukama tutule ku mmeeza emu enkya ng'ennaku z'omwezi 7 tusabe tusiibe tugambe Mukama atuggirewo emisanvu egiri mu kkubo. Tugenda kulwana n'abachwezi waliwo gundi ono omulenzani Kaine Waraji Kaine Mizimu yagambye badescendants simanyi mbuna babachwezi ye Museveni Rubereza ne Rwigema tweet ndowooza mwagirabyeko byebyo naye ffe kikulu tugenda kulwanagana n'emyoyo gy'abachwezi egifuza eggwanga lyaffe ebbanga tulyekutuleko eggwanga lyaffe tulize mu mikono gya Katonda. So bingi nnyo ebiriwo sisobola bimalayo wabula katutandike programu nga bulijjo. Tulinako ekyawandiikibwa, tulinako security alerts ze za bulijjo, ennumba zonna zayimiridde, nyina ekintu kyenjagala okuleeta ku bbomu eyo yatulikira mu baasi naye buli wemba nkituuka kyeyongerayo njagala mbaleetera ekintu ekijjudde ebyo bye babalimbye embuba akutte simanyi mbuno omusajja ebbira tugenda byogerako wano mbunno ebbira simanyi mbuno basanzeeyo omusajja nzija ngenda bibabuulira naye ekyo ekintu njagala nkimaleyo nga mmaze okukola buli wenkituuka wabaawo wekijulira nga nyina gwe nnina okunoonya naye bonna njabba noonya njabba malayo eyo bo munkimanyi nabagamba ababasomesa bali Nakigalala ne be basoma abaana bazisomera Nakigalala wali nga gavumenti yebalonze nga yebatutteyo ne bawa ssente omwana yali akola ku mobile money ne bamugulira ne kayipsam njagala gavumenti yeegaane. Mujjukira omwana yasembayo okwogera ne Ticha Lumbuye balyoke bamukwate ku Lwokubiri. Omwana ndooza programu eyo oba yali yalwa Sande. Omwana oyo mumujjukire yayogera ku programu eyo. Omwana yayogera engeri abantu ba minisita ababasoloozanga okukola effujjo mu bantu n'okkuba abantu n'okukola effujjo. Abantu abaatwala abaana okusoma okwetulisizaako obwo obubomu ba gavumenti ngenda bibaleetera saagala nkugambye essomero liri Nakigalala basheek abafaanana nga basheek abasomesaamu bajja n'abatalabaani njagala gavumenti weegaane bali Nakigalala wali omwana oyo abadde akola ku mobile money era nannyini mobile money yadduka naye ngenda bibaleetera bibulamu katono buli wembituuka wabaawo webyeyongera ngenda bibaleetera Wulira NTV yagambye bweti bannange olwaleero poliisi n'amagye bisazeeko ekyalo ekyekirekabbira ekyalo kyonna kibuutikiddwa amagye ne basalako ennyumba emu naye omuntu ayise emmanju n'adduka n'agenda. Abasirikale abasazeeko ekyalo omuntu addukira atya emmanju n'ababula ebyo mutabani wa Katongole temubimukwatiramu. Emmanju wabadde ku kyalo kirala abasajja basazeeko ekyalo omuntu n'ayita emmanju n'adduka mbuno bomu agitereka mu ddiiro bomu bazitereka mu ddiiro nalabye chairman w'ekyalo n'ab'ekyalo nga bagamba bannaye twewuunyiza omutuuze ayina bomu omutuuze abadde wano ng'alina bomu mu ddiiro bomu bagiteeka mu ddiiro bomu giyo giyita kimuli wabula mwenna bonna baabakutte obwongo ku kyalo mutuuze munnaffe abadde alina bomu era abasajja bagijjeeyo ne bagitulisizaawo kakati ekizibi tikifudde ate mwatulisiza yakinga bomu ebyo Museveni bimulidde nkugambye ennumba zonna eza bomu zayimiridde kati banoonya soft landing
nze mbalaba nze na specializinga mu bomu nga ndi muwero diyo bomu nzimanyi na specializinga mu bomu nze yali omukugu mu bomu nga ndi muwero diyo ndi wa muka boys LDU SPC simanyi bani awo abalala abaddako byonna nabirimu nze nabirimu ebyo LDU SPC yobo babayubula babafuula biki ebirala byonna mbimanyi nabirimu ndi mukugu mu bomu gye mukwatidde mu kizibiti mugitulisa mutya mbu ate omusajja badde agitereka mu ddiiro naye bannange basajja mmwe mulina emitwe nanga nawe nange poliisi muli basajja nnyo mbu basazeeko ekyalo naye omusajja ayise emmanju adduse nabagamba Sempijja oyo we Masaka oyo Sempijja oyo mutemwatema abantu ebijambi ye Masaka oyo minisita wammwe y'omu ku bantu abali mu operation enoonya badizaters bonna abantu abadduka mu magye mu Mpigi district ng'oyo musajja DC wa Mpigi oyo Sempijja mumanyi nali mwana muto naye nga mbimanyi nga mbiwulira ng'anoonya taata bajje wako okukwata taata emirundi gyawera naye oli mu kulya ewa afuuka embwa afuuka enkima afuuka embuzi afuuka enswera n'ababulako naye olumu baatusalako ewaka omanyi kye bayita okusalako ennyumba gwe nze nkimanyi batusalako awaka maama yali ayonsa omuggalanda waffe atusemberayo ddala mu maama yali muwala twali waka nga tukuba kerere maama ali awo awaata kiro ssaawa zaalinga emu asalaasala katogo bw'ati sirirwerabira tugenda okukola bwe tuti nga waka wonna wabulunguluddwa abasajja tuli awo mu kerere tata n'atema tata tebamusangawo nzijukira ku olwo nali nsomye nga nze nali mugezi Museveni ye yansiruwaza nali nkulembedde P1 P2 P1 oba P2 awe watyo ng'agenze mu katale yaŋŋamba bw'okulembera ngenda kukugulira empale empanvu nkutwale n'ejjinja olambuleko ejjinja kati kolo yali agenze mu katale Buwama kungulira mpale era yagireeta yali ya bbulu ng'erina zipu emabega ensawo ya zipu emabega njijjukira bulungi naye yagenda okujjanga ekiri ewaka nga ffenna tusirise bwe tuti kwolwo twali tuli ekyeggulo muto wange yagamba maama yali agamba maama nti maama ansabayo kunva naye nga twogera bwama abasajja bagenze eddoolu yamugamba maama ansabayo ku mmese nze mmanyi ekintu ekiyitibwa okusalako awaka yamugamba maama ansabayo ku mmese naye twaseka yali alina ekirimi yamugamba maama nsabayo ku mmese omanyi kye bayita okusalako awaka nkimanyi bulungi abasajja ne batubuuza muzeeyi aliwa nze nali nkutte muto wange oyo nga maama awaata ne bamugamba maama jangu wano maama n'aŋŋamba wire mpa omwana wange ne muwa omwana n'amuteeka ku bbeere ne bamubuuza nti muzeeyi aliwa n'abagamba taliiwo temumulabye amudde eyo nze yaŋŋambye ajja eyo wamwe Buwama ne bayingira mu nnyumba ne baaza wonna ne bamugamba bwajja mugambe enkyalipootinge ku poliisi tumwetaaga ne bagenda baatulekera ekikangabwa kya mwezi mulamba ne basalako ennyumba nkugambye nga n'emmanju yonna nawa ne basalako ennyumba gye basuubira okubeeramu bbomu omuntu n'adduka omulembe guno wakyaliwo afuuka enswera ng'ogyekonze wakyaliwo afuuka enswera oba embwa ebyo poliisi ebalimba banoonya soft landing nabagambye ebbomu zayimiridde kati bagezaako okulaga bannayuganda entunda yaabwe era entunda yabuukidde munda omusajja adduse naye abadde n'ebbomu kubanga omupoliisi agifulumiza n'agibwatulira awo era agibwatuddeyo n'esaanawo wabula bannange tuwonye ebbomu kuba ebadde yeetegekedde olulumba oluddako bannayuganda bye balimu nga temwagitulaze ng'eyabika nga temwagitulaze nga mugijjawo wali mwe nze na specializinga mu bbomu wamma babalimba ebyo si bituufu ate no vidiyo yatandise dda bwe muba mukyagirinda mwemwe mumanyi vidiyo yatandise dda pasita Mwanguzi leero simuwulizaako omwana waffe gyali ali bulungi Morin Skinike yannamumaze vidiyo tetandise wamma tugenze ku kirala leero security alerts ngenda ziteeka wakati anti muze musinga okwagala leero nsoose na bino
twabadde tuli awo ngo zireeta twine nga twine atugamba bwati mbuno abaana bali be bakwatira mu kukuba rokeeki bomu aba ADF baagala kukuba ku lumbe lwa rokeeki. Omwana agamba be bansiba nabo sibamanyi, batubonyabonya, batusiibya ku njegere, banteeka kamulali mu maaso. Owekitiibwa Omulamuzi Nnyamba Twina agamba bwati Twina ali awo yenna atunula ng'enjuki gwe zaaluma. Ani pengepenge yavumye Pastor Manjeri n'atunula ng'engatto ya Sandaka, naye ne Twine atunula ng'engatto ya Sandaka yagambye bwati mbuno mboyo mwana abalimba era temutwala oyo mwana byayogera. Huyu mwana alimba ngani atulugunya omwana. Twina olaba musobola okukikola Seggirinya Honalebo, olaba musobola okukikola Honalebo Seggirinya, naye ate oyo omwana otugamba otya nti omwana alimba mbwera temukwata ebyo by'oyo omwana. Oyo omwana alimba abyogera tujja kumulamwa, wabula ffe tugenda mu maaso n'okunoonyereza. Abo abaana basangibwa n'ebbomu, naye ebbomu y'abaana abo eri luddawo. Era bwe mubanga mwagisanga nabo mwabasanga n'ebbomu nga ddala simanyi ekifaananyiriza okubwatuka ekifaanana bbomu. Lwaki amala mu kkomera emyezi 3? Lwaki amala mu kkomera emyezi 3 nga mwina n'obujulizi, mwina n'ebbomu gye mwamukwata nayo? Lwaki? Yagambye bw'ati sometimes obendinga etteeka. Waliwo olumu ng'obendinga etteeka. Bannange eyo kkooti ngendo gikwata, ngendo okubendinga etteeka nga nze nkulira okuleeta Twine mu kkooti, nga nze nkulira okuleeta Twine ne Museveni mu kkooti. I have to bend the law. Ye yakyogedde. Oyo omusajja yakakola kkooti ezi. Bw'okuba omuntu essasi nga si gw'obadde ogenderera toba na musango. Ekyo nakikwata. Ekyokubiri, you bend the law okusiba gw'oyagala okusiba. Kale ssebo ezo kkooti tuzitereka nze ne Sky Soldier. You bend the law. Bw'oba ogenderedde kkuba ono n'okuba ono it's okay. Ezo kkooti 2 gw'ozoogedde musajja gwe. Ate nze sserabira sibanyumiriza bye nakola mu P1 P2. Nja kukootingira eri etteeka musajja gwe ng'otusaba okukutwala mu kkooti. Nkugambe we have to bend the law. Olaba mukuba Honalebo Seggirinya ne mumutuusa ku ekyo. Honalebo ensi yonna gweraba. Nga ne bwogenda ku Google n'ogibuuza who is Mr. Update emukuweereza za MP za Kawempe North. Za hospital have, za ambulance have, za constituency have, byonna gundi ebimanyi Google. Abawarabu batugondeza oluzungu bwe muba mulinda luli olwamwe mu lulinde olwo mugende mu lusange gundi wa Faziru. Faziru afuwa oluzungu n'ogamba ono oba muzungu, olwo mujja wa Faziru ene wange wafu luno olwange lwa Middle East. Kati mwabaagala luli olwa English mulabi ffe twogera Arabic. Kulira aba abasajja kyovola banjagala okukuutira okukuba omulanga bannayuganda mwenna. Ekintu kyemuba musooka okukola ekyokulwanyisa ekibali okumpi kyemulina osooka okukubisa Museveni mumwambuleko ekitiibwa kyonna, mumuleke ng'ali bwereere. Temugeza ne murespektinga Museveni. Buli muntu owulyango oyagala enkyukakyuka mumwambule Museveni asigale nga bwereere, kubanga ffe bwe tumuwa ekitiibwa ye ffe tatuwa kitiibwa. Addira abakulembeze baffe be tulonda n'abambulako ekitiibwa. Abo abasajja baleeta Honalebo zaake. Honalebo nga bamugolodde ku kagaali bw'ati alinga omulambo, bamukubye n'eminyira gikkirira gitonnya ali mu ppule, amaviivi gali bweru. Katonda yatuyamba buyambi nti amaviivi ge tegali ng'aga Olexas, gaali tegawunya. Omanyi Olexas awunya amaviivi. Kyekyatuyambako kyokka nti aga Honalebo zaake go gaali tegawunya, otherwise yali agenda tuwunyiriza amaviivi. Ne baleeta Honalebo nga bamwambudde bamutwala mu kkooti bamwambulako ekitiibwa kye. Lwaki Museveni mumwambaza ekitiibwa ng'asiyaga n'abaana baffe? Lwaki Museveni musigala nga mumuwadde ekitiibwa nga yetawa bakulembeze baffe ekitiibwa? Ekirala Museveni akiwulira nti obuyinza bugenda ate mmwe mumwambaza obuyinza. Lwaki mumwambaza ekitiibwa omutemu?
sebo ne mumuwa respect ne mumugattako n'okumutya. Kakati mbuuza bwe muna respectinga Museveni asse bannayuganda, munnayuganda agenda okukola ennyonyi ye mugenda mumukolera ki? Kuba Museveni talina kyatukoledde. Munnayuganda agenda okukola ennyonyi esoose tuyingire mu byafaayo nti era za Uganda ni origin akoze za Bombardier, za first Bombardier made in Uganda. Hey, oyo mugenda mumukolera ki? Nga respect yonna mugiwadde Museveni olw'okwambula ba MP baffe. Museveni gwe musinze okutya munayiza Museveni mutya kiki yattasa abasumba kwegamba ekyo kimutiisa, ekyo kikuleetera omutya. Kikotera mwena buli waayita ne mwewombeeka ku lw'okubanga atta nnyo. Kati mbuuza bwe muneewombeekera oyo kakati Munnayuganda agenda okutwala ekizungirizi ku mwezi mugenda mumukolera ki? Museveni mumwambuleko ekitiibwa. Nze okuva lwe nakizuula nti Museveni agenda n'asiyaga abaana baffe, I don't respect him. Okuva lwe nakizuula nti Museveni mulogo. Omanyi eriyo omulogo asinga gwe Museveni e Uganda awo. Waliwo ekintu kye nafuna kye mbadde ne kambabuulire olunaku Kabaka lwasembayo genda e Nakasero juzi nga bagenda omujjanjaba. Mumanyi lwaki Kabaka yagenda? Omanyi lwaki Museveni yasetinga Kabaka yamusetinga agende e Nakasero? Nkubulire kiki ekyaliwo. Museveni yayola Kabaka ebigere. Kati nzo yo mu respecting Museveni yayola Kabaka ebigere. Era ddayo otunulira katambi ako. Museveni yatunulanga bwati ng'olaba alamba Kabaka wayimiridde. Kabaka olwamala okusimbula n'agenda, Museveni yayola Kabaka ebigere we yali ayimiridde. N'agenda n'akola eddagala. Yalikola nga aligasseemu omuti gwe bayita engabo ya Kabaka. Museveni obuyinza bugenda. Mbungo omulamu omukulu agamba ayagala obuyinza n'ekitiibwa Kabaka byayina abitwale yamuyola ebigere. Muganda wange omulangira tebamuyola bigere. Omanyi Bible egamba bweti. Bible etukkiriza okurespectinga ennono. Mujja gamba kano kapasita kalimu olusamize. Nedda ssebo siriimu lusamize. Wulira, Bible etukkiriza okurespectinga ennono values. Kyova olaba ne bazadde ba Yesu bwe yawiza ennaku 7-8 bamukomola. Si lwakuba nti Yesu yali musiraamu, yali kalica y'Abayisirayiri. Omwana bamukomola nga mu nnaku 7 kalica. Omulongo tebamuloga. Omulongo eddogo gye liri, omulongo tebamuloga. Omulangira tebamuloga. Ekyo abachwezi kisaana kubagamba nti omulangira tebamuloga. Kabaka tebamuloga. Mbu yamuyola ebigere n'agenda akolera ku ngabo ya Kabaka. Bannange mmanyi omuddo naye ogwo omuddo sigumanyi. Simanyi oba muddo oba muti. Ekyo kyo sikimanyi. Gye nakulira tekyaliyo. Ennanda ngimanyi, Namirembe mumanyi, Mukasa mumanyi. Oyo ani Kafumbe mumanyi twamuwanga obumyu bwaffe awaka. Oyo Kafumbe mumanyi, Kafumbe Mukasa mumanyi. Obumyu bumulya mumanyi. Naye ngabo ya Kabaka sigimanyi. Kakati drones ezingamba yamuyola ebigere bye n'abikolera ku gundi gye bayita engabo ya Kabaka. Mbona atwala femu ya Kabaka. Museveni tetwakukyawa lwakuba twakukyawa. Ate ne Kabaka tetumwagala ku lwakubanga ki? Kabaka tumwagala kubanga atwagala. Twakukyawa lwakuba otutta. Very simple. Ne bwokera ku macyango yambadde ebyambalo bya Kabaka. Nojja noyogera bulungi nnyo nga bw'osiriikiriramu. Anti omanyi Kabaka ayogera Katonda n'ayitawo. Naddamu nayogerayo ekigambo n'sirika Katonda n'ayitawo. Kati Museveni ne bw'obikopa n'ova mbino ffe nga Baganda, ffe nga Abachwezi ne bw'obivaamu. Tetusobola kurespectinga. Kabaka atukuuma tubeerewo ffe n'atukumaakuma. Olaba nange oweeyisinjiro Kabaka tayagala ntuukeko akantu nga ndi ku ttaka lya Buganda. Tayagala. Wabula gwe Museveni si kyokola. Oddira Kaliiso ow'eruhama n'omutta. By the way, nabadde nyina kutandika omanyi eno programu ez'emurabada obstyle simanyi na bwe nagitandise. Kakati nsobola okugenda ate mu security alerts n'engenda mu kyawandiikibwa n'enkomawo mu security mu gundi. Jjo tewabadde nnyo meeting ewa Museveni. Tewabaddeyo meeting. Mumanyi kiki ekyabaddeyo? Wabaddeyo ripooti y'abantu be yasindise okugenda mu dduwa yewa omugenzi Kaliisa. Yasindisa abasajja bambega babadde 3.
nga bambadde by'abayisiraamu naye tebabadde bayisiraamu naye n'okusaala babadde bakumanyi babadde basatu mbabawa amanya anti mumulowooza mbunno neerogozza omu bamuyita Busulwa Peter omulala bamuyita Kiwalabye Michael omulala ye Patrick eddala ndireeta analyagala inbox me tebabadde bayisiraamu babadde bakristaayo naye nga bambega ba Museveni bazze bawulire biki abayisiraamu bye boogera mu kufa kwa Kaliisa Museveni bali bakutya nze atakutya nzuno Museveni ensi ekimanyi nti watta Kaliisa Museveni watta Kaliisa bw'oba tewatta Kaliisa bambega wabadde osindikayo baaki sebo ne bagenda ng'abayisiraamu bamanyi n'okusaala bamanyi okukola batya buli buntu buno bwonna bakola buno bwonna bumanyi bwonna babumanyi naye tebabadde bayisiraamu babadde bambega be bamuleetedde ripooti eggulo kyekyabaddeyo omanyi mugonvugonvu asanyaladde sayidi eya kkono ate ne wansi emipiira gitonya Kasirye Gwanga ajja kuwumula emipiira gwe musajja gwe Kasirye Gwanga mu bantu be watta Kasirye Gwanga wamwettira nze nkubuulira Kasirye Gwanga yamuwumulamu yamuwumula emipiira vu kati ali awo pampo ojja teekako n'eyokubiri Museveni pampo ojja teekako n'eyokubiri ayinaani prostitute cancer Texas oyo kansa oyo mumutegedde atonya Museveni atonya ali awo era yabadde mukakkamu nnyo bw'ati mwamulabye kuggulire lya NTV ng'agenze simanyi mbuno okuggulawo eddwaliro awo nno yeebakiddewo ennaku eziwera asobole okujja ne bw'omulaba obulabi bw'oti mu maaso genda omulabe yabadde ava mu tulo genda otunuulire Museveni olabe okuva wali ku State House ajje wano Entebbe eddwaliro baaliguddewo Ntebbe naye Museveni yavudde mu tulo genda omutunuulire amaaso mumanyi temwetegereza nze waliwo omukyala yansomesa geography geography waliwo eyo ennamba eyo eya gundi bagiyita batya eyo ennamba sigyerabidde which activity take place waliwo ne map reading grid reference eyo yakwetegereza eyo wetegereza omusajja n'omanyi ono omusajja ava mu tulo genda olabe Museveni yabadde azimbye amaaso ekyo kisaanaffe abakimanyi prostitute cancer amuluma kati oba njogedde nkugambye oyo prostitute amuluma oba ffe twakutuma oba ffe twakutuma ojja kyogera bannayuganda Museveni mumwambulemu ekitiibwa atambule alekeraawo n'okutambula lwaba agezezaako okutambula yeekaze bwekaza Museveni akyulira nti nabagamba Museveni agenda kutuuka wali Sawulo bwe yali nkugambye yayoola kabaka ettaka njagala aveeyo yeegaane era olwamala ne bajjako kamera zonna nkubamu akafaananyi ng'ekisajja kyattu kikutama kati omugongo gwe akutama ayoola ate yeye yali alina okweyoolera si mulala mmuyoolerawo nekikutama nekikuŋŋaanya waliwo abalaba bino ebintu birivaayo olunaku lumu ate era byavuddeyo dda nkugambye yayoola kabaka ebigere mbunno agenda kuloga simanyi mbunno ettutumu lyeri simanyi mbunno n'obuganzi bwa butwale kakati tukwagala Museveni okuva lwayoola eri ettaka tukwagala bwe tuba tukwagala janguko nga tulina SFC bw'obuuka kujja kalanda nva Museveni bw'obuuka kujja kalanda omanyi jja kalanda awo kakati ye yafuuse ensonga bw'obuuka kujja kalanda Museveni nva ku internet genda obuuze yagezaako okudduka yadduka n'ava emmengo yonna teyabuuka kujja kalanda Museveni bw'obuuka jja kalanda nva ku internet janguko wekka olabe kyekitegeeza waliwo ebifo ebitatambulwamu abaana abawala totambula mu bitundu by'ekisolo totambula eyo ekisolo totambula bwe kasita omanya nti oyingidde disitulikiti eyo ng'oli mwana muwala totambula wekka kati gwe Museveni njagala oyite kujja kalanda olabe oba onoosukkawo so tetusobola kuwa Museveni kitiibwa nga ye Museveni tatuwa kitiibwa ye Museveni atuwa ekitiibwa abakulembeze okwata otya Honorable ne mumutwala mu ddwaliro ne mumuteeka ku sementi Honorable Segirinya mwali mumuvunaana nti yali minisita wa health teyasobola kukolera ddwaliro ly'e Mulago nti teyagula bitanda
ye yalya ssente z'emulago. Segirinya ye yalya ssente z'emulago. Mulyoke mumwebase ku semiti honalebo. Ffe abakulembeze baffe abaweebuule. Sebo ffe tusigale nga bwajja tukuba tamaamu nedda sebo. Museveni teri kuwa tamaamu. SFC yekuwa tamaamu. Ffe tetugenda kuwa tamaamu. Ezaffe za Kyagulanyi, ezaffe za Ssaabasajja Kabaka. Awo kati olw'okuba alaba kati oba ate erya Kyagulanyi yali yoola wa simanyi. Museveni teri muwa. Ekirala tusabe ennyo mbagambye Museveni mulwadde asanyalala sayidi ya kkono. Ate emipiira Kasirye Gwanga yagiwumudde. Owumula emipiira gy'abaana ba Uganda. Waliwo omuntu omu yaŋŋamba n'aŋŋamba ggwe gira bwoti. Todda Uganda kugenda kunyiga emipiira. Nembuuza omuntu alina emipiira. Nkitegedde kati omuntu alina emipiira. Egya Museveni bagiwumuddemu ebituli. So tewabaddeyo nnyo security alerts jo kyekyo ekyabaddeyo yabadde atadde amatu wansi awulire kiki ekifa mu Bayisiraamu. So report sinagimanya report ki gye bamuwadde ku nsonga eyo naye kyekyo ekyabaddeyo. Abasajja mba basomedde omu bamuyita Busurwa Peter, omulala bamuyita Kiwalabye Michael, omulala bamuyita Patrick. Beebo ababadde ewa mu State House nga bamutwalidde report abavudde mu gundi ya omugenzi Kaliisa. Bwe bwali bwe buti Museveni watta bannayuganda omwaka oguwedde. Museveni watta abaana abato, nottiramu ab'emyaka 7, nottiramu ab'esatu, naye Bayibuli egamba ekigera kyogera kye bali kugerera. Bannayuganda njagala mbabuulire mutegere kino ekintu nti tuliwo ku lwaffe tetulina gavumenti. Tuliwo ku lwaffe era neewuunya nnyo omuntu akera ku makya n'olowooza mbu gavumenti erina kyegenda okukolera. Bannayuganda tulina kwegatta tulwanyise gavumenti kuba gavumenti mulabe wa muntu. Gavumenti ya Uganda mulabe wa munnayuganda. Njagala ogenda otunule lwakuba ebintu ebimu temubyetegereza, diversions nnyingi. Oba okyali ku kino ne bakwata bijirwa, oba okyali ku bijirwa ne bakola bwe bati. Naye njagala mbabuuze mugende mulabe amateeka gonna agaleetebwa mu palamenti ge bagala okukolako amendment biki gonna ganyigiriza muntu wa wansi, naye gonna gayamba omuntu ogwo, gonna gayamba omuntu omu. Wulira etteeka erisooka nabagamba juzi temujja amaaso ku mpuuta ne muwakana. Abasomalira eggulire bagamba bwe bati kitutebuse, ekigambo kyatutebuse naye mutusonyiwe tukivuddeko. Waliwo wano akantu kenjagala okugjawo katini muninde mu mikwano. Bamikwano munsonyiweko. Mbadde mbagamba etteeka erisooka nabagamba ku kintu ky'empuuta. Bagambe etteeka bwe baalireese kiri ekyogamba nti munnayuganda tali empuuta bakigyemu. Bagambe bwe bati gwe bakwata ng'agitambuza
simanyi mugatali mu teeka nga teri mu ice teri mu container simanyi teri mu ki asasula obukadde 200 ekyennyanja ekito oba ekikulu 200 millions osasula obukadde 2 oba bakusiba emyaka 7 kiri pulesinga kiri nti munnayuganda tali empuuta saabagamba nze Museveni mumanyi naye mbuuza eryo etteeka liyambirawo munnayuganda eryo etteeka liyambirawo munnayuganda wulira etteeka eddala etteeka eddala ligamba bwe riti bajjawo beyiro basibaani Museveni obaani kuba kati essaawa zino by the way nkambabuulire abantu abalina okuba mu makomera be bali ebweru senga si be balina obuyinza Museveni ne Sali Musale balina kuba mu kkomera ate tujjawo beyiro kyovulaba nabo baagala tujjirawo beyiro nze njagala be baba bagijjawo babadde balina gijjawo eggulo kuba nasasuze mbagambye bagijjewo eggulo naye tebannabagijjawo njagala bagijjewo kubanga bali lubuto lwakusibwa ate bagamba bajjewo beyiro nakugambye waliwo omuwala ali lubuto ali ku kyala ali lubuto wabula alwana nnyo bamenyewo Labour Ward njagala bagimenyewo njagala bagimenyewo Labour Ward kubanga jajja naye yetamanyi abantu abalina okubeera mu makomera be balina ebisumuluzo by'ekkomera etteeka eddala ligamba bajjewo beyiro asibe nga tewali kweyimirirwa ge mateeka agali mu palamenti etteeka eryokusatu omuntu bamugjengamu ebibumba State House ebinywere ku kyayi amateeka gonna agaliwo palamenti gekubaganyako ebirowoozo gonna ganyiga munnayuganda naye eyo gavumenti ekoleraani wabula teboogera omuntu abbye ssente za gavumenti ye bamukolere ki etteeka terikyoge ekyo tebakidibayitingako omuntu abbye ebintu bya gavumenti ye bamukolere ki mbuuza omuntu eyabba naitiru n'agitwala e Rwanda ye bamukolere ki omuntu eyabba Danelop n'amutwala e Rwanda ye bamukolere ki omuntu eyali aleerwe za Uganda bamukolere ki omuntu yakwata Coffee Marketing Board n'agitwala e Rwanda ye bamukolere ki mbuuza ebyo tebabidiscussingako ate ne Uganda TV tebayinza tewali na muntu ayinza kukiyisa mu kamwa bajja buzi Lwasa bw'oba walabye Lwasa ku bessimu Lwasa wamulabye otya halo ali ku layini wamma Lwasa wamulabye ebyo Lwasa namulabye kubanga Lwasa si Lwasa bulijjo ndowooza Lwasa naye si Lwasa over naye webale kutuweereza nnyo seeguya kale wamma ali ku layini Lwasa wamulabye Lwasa ne programu eddako nejja ku Lwasa naye tebasobola kumanya ani ffe twesiiganga ekizigo kya Shantine tip top ani yatwala ekkolero eryo nze nali mwana muto neŋŋenda ejjinja okulambula gwali mwaka ki nzijukira bulungi bye nalambula ejjinja kwaliko ekyuma ky'engoye kwaliko ekyuma ky'omufaliso waliwo ekyuma ky'emba lwe twagenda mu kyuma ky'engoye waali wafulumye ekitenjikolo lwe kyafuluma ekyaliko Kabaka ne Najjinda nga baali bagenda kufumbiriganwa oba nga bamaze okufumbiriganwa baali bagenda bugenzi ekitenje ekyo lwe kyafuluma lwe twagenda okulambula ejjinja ekyo nkijjukira bulungi baatugamba kino olwaleero lwe lusoose okufuluma nga kiwanvu bwe kiti kikola bwe kiti kijja mu mashini kwolwo lwe nabiraba byonna Museveni ne Sali Musale baabitikka ne babitwala ewa Kagame e Rwanda gyebiri naye eryo etteeka tebasobola kulidiscussinga wulira omusota bwe gusanga enkoko ezo ezibiikabiika mu kibira ezibiikabiika mu nsiko omusota tegulya magi gajjawo gukubako akatuli ne guwuuta ekyomunda ne gulekawo ekisosonkole enkoko yo neebiika lyebalya bwetuuka okumaamira n'emaamira ennaku zaayo 21 bwe ziggwako neekola bweti nga bulijjo emaamira bisosonkole baakwata Jinja the largest industrial area in East Africa ekyo ffe twakisoma ab'omulembe gw'amanya Mushega eyo nga shuwa diru bw'oba oli musiru nnyo genda naakojja katuuka owandiike n'erinnya lyo ofune 2 out of 10 waakiri shuwa diru
the biggest industrial area in Uganda. Jinja ekyo kyogenda nakyo Shuwadiru Museveni yagenda nanywamu ebyomunda n'abalekera Jinja ng'ekalubira ddala nga Jinja. Kati abali ejjinja be bamanyi kye bayitamu Jinja yakaluba. Jinja yafuukira ddala Jinja. Ekyomunda kyonna yakinywa n'akitwala n'akikiriza kyonna n'akikiriza e Rwanda. Njagala aveeyo yeegaane. Wabula ebyo tebabidiscussingako. Badiscussinga ku ki? Okukwata ng'olina empuuta gwozza eggwanga emabega. Mbuuza, lwaki Parliament tediscussinga ku ngeri gye tusobola okusheyalinga kale akatono Uganda keeyina tukasheyalinge tutya? Wano buli munnansi buli mwezi bwe bamala okutunda ebintu by'eggwanga ne bamala okugira buli munnayuganda afunako ka percentage ku akawunti ye. Buli munnayuganda atakola alya ku muno munnayuganda buli mukatali alya ku by'obugagga bamutera ssente ku akawunti ye ng'omunnansi ezifisseewo nga bajjeeko ebirala byonna. Wabula gye Museveni atugamba zizimba nguudo. Osinga kate enguudo yo ng'ezimba enguudo ne bannansi ku by'obugagga bw'ensi tebayinza kuteekawo tteeka bw'eryo nti buli munnayuganda aggulewo akawunti. Bwe tumala okutunda golodi tumaze n'okutunda empuuta anti baatugamba luli baatunda nnyo empuuta. Ze mwatunda mu mpuuta zaalagawa ezo ezituleetera ife tuve ku mpuuta tufune ssente. Ze mwatunda mu mpuuta mwaziteekawo Museveni. Mwaziteekawo ze mwatunda mu mpuuta. Golodi Uganda eyina golodi yenkanakya era omwezi bamutunda wa era avaamu ki? Lwaki temutuwa ku ezo ssente? Twazizimbamu Northern bypass. Mwebale nnyo mwebalire ddala ne zireeta Katumba wamala okuyitako ssente. Ate ku luguudo lwaffe ekyo n'amini teyakitukola. N'Obote teyakitukola. Teyakitukola. Teka tebasobola direeta ne Parliament temanyi Uganda etunda golodi yenkana atya omwezi. Financial ya golodi agenda atya avaamu mmeka. Zo zitambula zitazivaawa ziyitawa. Batunda ebintu bya Railway Corporation naye ate ku akawunti ya Railway tebiri ssente tezaatuukako. Railway ye yatunda nga eyo company bwe mala okutunda ebintu byayo ate ku akawunti ya Railway ssente tezaatuukako. Eryo etteeka teririiwo. Eryo etteeka teririiwo. Wabula ddi eri empuuta liteekwa okubeerawo. Bakwate taata wa ASP ng'ava ku nnyanja alina empuuta ye ate si yali wali ku nnyanja bamugimbe bukadde 200 azza eggwanga emabega. Mbuuza yatwala amakolero g'ejjinja n'agatwala e Rwanda ye lwaki talina tteeka limukwata? Museveni yakwata jjinja yenna n'agiryamu ekyomunda n'abalekera ekisosonkole. Bali kuli bamaamira maama Kadaaga bamaamidde amagi myaka 36 teriyo kaana keba yalula. Bali kuli bagamba bamaamidde enkoko emaamira neyeekunjubula n'ebyoya ku lubuto anti olwo emaamira bambi expecting the daughters and sons paka 36 years nothing coming out. Wabula amateeka gonna ge bakola ganyigiriza munnayuganda no bail. Naye Museveni yanguwejjewo etteeka lya bail kubanga oli candidate. You're going to suffer that thing. Njagala ojjewo bail olwaleero tebuziba nga togijjeewo. Nawulidde mbuno bakutte bijirwa. Ate mwakoze bubi okuta mukazi we n'omwana. Bonna mwandibatutte ate omukazi n'omwana gundi mwatadde baki. Nabagambye n'abaana mubakwate nga n'abakazi mubakwate bonna mubatwale. Kubanga golowooza ekkomera za solution kati katukulage Museveni nti ekkomera si solution. Tukwate otusibe. Mbabuulire Museveni agambye bw'ati bajjanjabe Sseggirinya mangu bamutadde ewaka. Museveni tota Sseggirinya yatema abantu. Museveni tota Sseggirinya osooka otuwa obukakafu nti Sseggirinya yatema abantu. Agambye mwanguwe mute Sseggirinya. Museveni tota Sseggirinya. Sseggirinya bw'ovaawo ddayo mu prison
tokkiriza kudda waka. Tokkiriza kudda waka Segirinya ddayo Museveni atuwa obukakafu bwe watema abantu todda waka. Todda waka ogwokubita jja kuddamu kumanyira kukwata mbuna akutwala mu kkomera. Wamagenda obeere ekigo. Wulira poliisi omusajja omutujju n'abaddukako nga musazeeko ekyalo Kiramba. Omusajja yayiseewa. Omusajja yayiseewa nga musazeeko ekyalo. Eggulire baalisomye bulungi, ekyalo kikeeredde mu ntiisa. Kyonna kyabuutikiddwa amagye ne poliisi n'ebitongole ebyokwerinda. Naye we baabadde bagenze point we baabadde bagenze gwe bagenderedde yabadduseeko. Ne batulaga nga bwe bakola ennyo mbu ne bagenda mbu ne bamulumba ne Wakiso. Mbu nayo ne bakwatayo. Ate bomu ne bajabya. Kati oyo mukyamunoonyeza akinga bomu ye mwajabizza. Muyina obukakafu batulaze emisumaali emiramba. Balazeeko awo emisumaali gyabadde awo emikadde kadde. Naye bannange poliisi ya Uganda ndowooza either abagezi bonna baafa ne baggwaawo oba bonna baawummula. Waliwo gwe twalabye n'akabalijja ekiro ng'agira bamuwerekera. Omusajja yabadde oba okugulu kutunuddewa yenna oba ndowooza abagezi bonna bawummudde. Mutulisa mutya ekizibiti? Mujjukira bwe mwatulisa ekizibiti kya Nantaba mwe mutukuba bbomu. Mujjukira bwe mwatulisa ekizibiti Kisebulime mwakijja ku kabangali ne mukizikiza nga bwe mwazikiza kino. Lwaki mwazikiza bbomu eyo? Mwe mumanya ekintu ekiyitibwa bbomu. Mbuno bagitereka mu ddiiro. Kakati olwo eccupa y'omunnyo bagiterekewa. Bbomu bw'ogiteeka mu ddiiro kati eccupa y'omunnyo yo giterekewa mu kisenge. Museveni oli musajja naye gwe wulira ebyo bibeerawo nga gavumenti egwa. Nga gavumenti egudde bakola bya kisiru byokka. Kati naye bali mu kubuuka. Entunda yo yabuuse ssebo. Entunda yo yabuuse empawu zokka ze batakwatira waawo. Naye entunda zo zonna ziri wali gundi abasajja bagambye bwe bati ekyalo kyaffe kibuutikiddwa encukwe tukubiddwa encukwe omutuuze munaffe abadde n'ebbomu. Omutuuze abadde n'ebbomu. Naye omusajja agibwatulidde awo tugiwonye. Agibwatudde naye tuwonye. Entunda yabuuse. Ye Museveni yamaze dda okuhiitinga awaka ku ground ko yahiitinze era poliisi eraganga bwekola ennyo. Erina n'enkesa ezakabye ennyo. We mwasobola okuketta ne mumanya nti omutemu ali omwo alina n'ebbomu abaddukako atya. Mujjukira ab'ebijambiya ab'e Masaka. Mubajjukira. Omwogezi w'e Masaka yaani bannaye omusajja baali bamuyita ani? Omwogezi w'egundi ebiseera ebyo yagamba ate yagamba kino nakoma kukiraba mu prison break. Abasajja babuuse wano ne badduka ne ngamba obeeno firimu naye abasajja badduse bayingidde ekibira bagenze. Omupoliisi atunyumiza firimu abasajja badduse. Tubaddewo wano n'abapulisoni nange mbaddewo n'abapoliisi n'emmundu ate wabaddewo ne bambega abali muleeya. Naye omwana abuusa awo bw'ati n'agwa mu kiko kiri wali wammanga n'ayingira ekibira. Tukyamunoonya talabikako. Poliisi y'ebitunyumiza. Odomero bw'oba gy'olikomawo mu poliisi. Ebyo byonna bireetebwa Museveni yateeka ba mafiya mu poliisi ye. Kubanga Museveni ye mafiya number 1. Museveni ye muli w'enguzi number 1. Atudaivatinga tutwala ku birala. Amateeka gonna agakola ganyigiriza bannayuganda. Wabula yalekanga constitution ye temukwatako buli watukanga constitution eggulawo. Ye yalina finga gundi za constitution. Bw'ayagala okutuwuutamu ebyenda nga byonna abiwuuta. Ye ne mukoddomi we nga bagenda nga balya supu w'abannayuganda. Bw'ayagala okusiyaga nga agenda ggulawo ekkomera ng'asiyaga nga ffe tujjanjaba. Museveni otusiyagira abaana. Ekyo nkyogera with authority. Mbwe ebigambo by'abaana bali tetubitwala. Abaana balimba. Ne Segirinya alimba. Ne Honorable Ssewanya n'alimba.
oba musobola okukikola ku muti omubisi naye ate omuti omukalu. Yesu ye yayogera olaba kikolebwa ku muti omubisi naye ate omuti omukalu bwe muba mukikola ba honorable members of parliament atali omu abatali babiri ate nga mubalanga bwereere. Kati ate olwo omwana bambi obwana obulaba bulabi, they look innocent. Abaana bali green ku bye babagamba naye mbw abo be batujju, abo bwe baba be batujju ababonyabonya Uganda nga be ba ADF. Nze nvudde ku ADF kwegamba yo yabulwa abantu besobola okuteeka mu ezo ddiiro. Oyo mwana omuteeka mu eyo ddiiro abo abaana nga bw'obalaba. Wamma tugende mu kigambo kya Katonda. Wano mu kigambo kya Katonda we tugenda oyiga nalabyeko oba gundi ye yagambye nkijje ku ekyo ekya Museveni okuyoola Kabaka ettaka mbunno afune ettutumu afune amaanyi n'obuyinza ng'ebya Ssaabasajja Kabaka. Emyaka 36 gy'otufugidde era okyalwana bulwanyi Museveni. Nendabako mbune Kamiliyoni yagambye simanyi agenda kutambula mu eggwanga lyonna mbu nga unitinga abantu kubanga bwali bakaddiye naye abeereko nekyajjukirwako. Bonna balina omuntu gwe bakopa, balina omuntu waliwo omuntu abali obubi bonna gwe bagoba. Bapasita gwe bagoba kyakola kye bakola bw'asitula Babinoono n'asitula Nantaba jo yawadde obujulizi. Ne bwe mundaba wano nze nnyirira nnyo kubanga luli nasulanga mu bbaala ng'ewaka nsula ku ntujjo mundaba wano nga mbuulira ekigambo neebuzaabuza bwe ngenda nsula mu bbaala kubanga nali nsula mu bbaala ng'ewaka Teddy ansuza ku Tebuukye naye kakati nsula ku Mufaliso ate nsula ku Mufaliso koffe kale taata. Era temulaba ndi muweereza nnyo kakati wano kasita mundabako wano nga mumanya obuweereza weebuli. Era omukwano gutonnya gusinga ogw'emagere olimba golimba. Omusajja agezezzaako okutusibako omukazi bannange bujingo ofubye okutufu naye amaanyi yongera oteekemu okusinga gewakateekamu kubanga tekinnaba kubukaala kiganya okuyingira kiganya okukwatayo agogo ge mazima ate naawe okiwulira kati bonna bo gwe bagoba. Kamiliyoni agamba nange ngenda kutambula eggwanga lyonna nga nange njira abavubuka bano bantegeere. Kamiliyoni ebbanga lyoyimbidde tetunnakutegeera gw'owulira tetunnaba kukutegeera. Kati sooka weebuuze bwebuuza lwaki tetunnaba kukutegeera ekyo ky'oba ojjawo. Museveni agamba leka njoole Kabaka ebisooto bwe mmala omuyoolako ebisooto nedda waliwo ekirala ky'okola ekireeta bino ebyo bye mulina okuggyawo. Genda osome ekitabo kino ekyabikolwa by'abatume ssuula 8 va ku lunyiriri olusooka. Abatume bagenda ne babuulira enjiri. Bwe bamala okubuulira enjiri waliwo omusajja wa Katonda omu bamuyita Filipo. Filipo yabuulira enjiri ne basabira abantu ne wabaawo ebikulu n'ebyamaanyi ne bikolebwa ebyamagero ne bibuutikira ensi ya Samaliya ebitundu byonna. Naye mwalimu omusajja omulogo mu nsi eyo. Omusajja oyo baali bamuyita Simooni. Simooni yali mulogo. Okumanya yali mulogo nga n'ensi emuyita Katonda. Yali muchwezi. Yali muchwezi ng'ensi yakkiriza. Nga ne bapasita b'ekitundu bwe babuulira bagamba ono Simooni is a God sent. Ate is not only God sent but is God himself. Mwebiri Uganda mulowooza mbuno bisoose busoosi nedda. Bibuli egamba ensi eyo yonna eya Samaliya yali yakkiriza nti Simooni ye Katonda kubanga alina bye yakolanga nga balabira ddala ono Katonda. Era osobola okgenda yewuwe n'ovaayo ng'ogaggawadde. Osobola okuba ng'obadde ozannya komedi n'ogendayo n'okomawo ng'ovuga benzi ne babuuza ani oyo Tiama yoyo avuga benzi. Temusinika wano binnyo kati nvuga benzi muli awo mumanyiira. Ne bagamba ono Katonda. Baba bali awo fulufiga n'akomawo n'agamba nfunye taata. Si Museveni yanzaala. Oli Katonda. Oli Yesu ayambala byeru. Otuuka atudde bw'ati zimalayika ziri wano. Era olutuuka n'owulira okubeerawo kwa Katonda. Museveni Katonda.
Simoni baali bamuyita Katonda mu nsi eyo, era ng'ensi yamatizibwa nti ebintu byennyini byakola bya Katonda. Naye kyaliwo ekityo kubanga waaliwo ekyali kibula mu Samaliya, lwe kyajja lwe baategeera nti ono si Katonda. Abantu bangi olwaleero jjo bwe nayogedde nga ngamba Museveni nkuddamu nnyoko teyali mulalu. Museveni nnyoko teyali mulalu wamu n'emingako. Abantu babimanyi bulungi baŋŋambye bwe bati. Maama wo yasulanga wali bayitawo ku vale ya wali Makenzi Kololo gundi bukoto Kololo awo gundi Kololo gundi awo Makenzi. Aha, ku nyumba y'omugenzi gundi oyita Ojoko maama wo yali asula. Kakati atenze nali mweri eddako wali waggulu. Naye bannange Museveni maama wo teyali mulalu. Omuntu angambye je teyali mulalu, yasulanga ku Makenzi vale wali. Abantu babimanyi naye bonna baasirika era agamba bwati ASP gwoba okyogera. Kanzijira He's coming. Let him push. Oh. Okay. Bamikwano mujja kunsonyiwa mbegayiridde ebintu ebimu mujja kunsonyiwa sina kyakola. Ulira Bayibuli egamba bweti awo ng'ensi ekyawaana Simoni nti nno ye Katonda, Filipo n'agenda n'abuulirayo enjiri ne basaako abantu emikono, abantu ne bawona. Katonda n'akola ebikulu n'ebyamaanyi. Simoni n'awuniikirira n'agamba bannange kiki kino? N'agendayo n'agamba bw'ati, n'agamba Filipo, nange njagala nkuwe ssente, nkuwe buli kimu ky'oyagala, nange mumpe kwaga amaanyi, nange nkole ku bye mukola, nange nkole ku ebyo. Filipo n'amugamba zikirira n'effeeza yo, gwe n'effeeza yo mwenna muzikiririre wamu, kubanga oyagala obikozesa okwegombaako, kubanga si lwakuba oyagala Katonda. Sebo yasooka n'abalimba n'okwatula n'abanga ayatudde nga Museveni bwe yajja mu balokole n'abagamba nti nno mulokole. N'amaliriza nga abatomeza bonna. Bakugamba abasajja bakazimba mugalu. Abasajja bakazimba mugalu baali bamaanyi ng'ensi batya. Kazimba mugalu nga tannaba kutuuka kw'ekyo ekifo nga bw'abuulira enjiri n'emizimu gidduka. Nga Kazimba yajja kuweereza Katonda. Abamanyi Kazimba bagamba Kazimba bwe yabeereranga mutumu ono wa wansi eno nga tannaba kugwa mu mikono gya Simoni. Kati ye ekyamulema okukola, Kazimba ekyamulema okukola kye kya Filipo kye yakola. Filipo yamugobesa ssente n'amugamba twala ssente zo, gwe ne ssente yo muzikirire. Gwe ne ssente zo mwenna muzikiririre wamu ne ssente zo. Ekyo kye kyalemye abasajja ba Katonda e Uganda okukola. Basirwadda baali ku mulamwa. Nabagambye embuno bagenda ani yalabye Gashumba ku Soroti, yabadde n'abasoroti n'agamba bw'ati, tewaliyo muntu bujjingo yeka ye musumba nnyonnyola ekyawandiikibwa mu mbeera eriwo.
Bujingo ye musumba yekka mu Eastern Central Africa yekka era abalala bonna babalimba nabagamba bagenda kujja olwo batandise kati nabagamba bagenda kujja Gashumba yennyini mu project eyo mwali yatandikidde ku Soroti mbwera omusumba yekka abuulira ekintu mu mbeera eriwo era mwenna mbakuutira mulabe nga Bujingo naye bannange Bujingo nga tabuulidde Nantaba abuulira ki wamma gowulira ekyalema abasajja bakatonda okukola Philip kye yakola kye kyabalema okukola senga Simoni mwamugobesa ssente ze senga muli ku mulamwa naye olw'okuba buli lwabawa yajja n'abawa ebibaasa bya kacci buli lwe mulabikako muba munoonya ebibaasa bya kacci omusajja yamugamba zikirira gwe ne ffeeza yo okiwulidde Museveni yakwata abakitaffe mu Katonda bonna n'abafuula ekitagasa kye baali balina okukola ne batakikola n'asigala nga ye yakikola kyova olaba n'olwaleero bagamba Museveni Katonda ani gundi yakyogedde ani Catherine Kusaasira yagambye ono Katonda Fulufiga yagamba ono Katonda so musi babiri Kiwanda yagamba n'akabonero tugenda kakyusa tugamba mu linnya lyani nani okitegedde ekyo kyekyalema bakitaffe mu Katonda Philip ye yakikola yagaana okukwata ku ffeeza bw'okwata ku ffeeza ya Simoni abeera akumaze era omuntu yekka asobola okuyimirira kyova olaba bw'ogenda okunoonya mu kibuga mwonna ogwa ku Kyazze Pasita Kyazze kakati yasigaddewo ate Simoni muzibu nnyo tewali musumba awo yali ayagala Museveni kwenkana yiga naye Museveni yattayiga era ne bamusibako mbuno yiga yalwala siriimu mbuno yafa siriimu ayinza okuba nga yali alina siriimu we naye yiga mwattamutte ng'era bw'obagamba ani Honorable Segirinya mbuno alina siriimu mwamutwala alina siriimu mwamutwala ali ku ttaka mwabamulwala mu myaka gy'ekyenda nga temunnafa Museveni gwe ne Besigye nga temunnafa mwina omulambo mu ttaka anti mwe mwagala kw'omwo mwina omulambo mu ttaka muka Besigye omukulu azaala abaana abakulu aliwo yafaaki mwe nga temunnafa mwafuna siriimu nga Segirinya akyasoma ng'akyali mwana muto mwe nga temunnafa era Segirinya yafa mwina omulambo mu ttaka gwe ne Besigye nga mwe temunnafa Museveni nkugambye akalulu ka 2016 yiga yakola buli ekisoboka okulaba nga ataasa Museveni ali akalulu n'amutegekera ne laale namba ku kyaki ewa Pastor Yiga waliwo n'owa SFC yali ankwatiddewo namubagamba najja nga nvuga ebintu by'omuntu awunga ndi mu bodaboda awo nga wakati mu maaso ga pipiki nga nateekawo ekipande ebyo nga Besigye amukubye panchi nga Museveni agudde ku ttaka nga Kigundu yeriifu abakwata bwati nga amukwata tamulumba ku ttaka owa SFC n'aŋŋamba kiki ekikuleese wano nga oyina kino ekifaananyi neneefuula atakimanyi neŋŋamba ki kandabe neŋŋamba kyokka ono nannyini pipiki alinga ayagala okunzisa nze omuntu wa Museveni kale oba bino biki n'aŋŋamba kale va wano mangu nakisikako n'aŋŋamba genda nemugamba ono omwana mubi nnyo ampadde pikipiki nze singa nakitegedde pipiki eno nze sandigivuze wamma olaaho n'aŋŋamba ndaaho neeza n'ensimbula awo n'entema mwenze mpise mu bintu bingi nnyo twali awo omuvubuka gwe nali ndeeseewo yali atunda ngatto nze byendabye ebisinga byendidde muganda wange naye Museveni yattayiga tumaliriza Seyiga kakati ndi mu kwebuuza Kazimba Mugalwa Yusef lwaki tewasigala ku njiri gye wabuulira eri ng'okyali mu bisomosa bino simanyi okulira Kiyinda Mitiyana simanyi okulira byawa okulira Mukono Lweza lwaki enjiri gye wabuulira ng'eyo wansi lwaki si gy'obuulira kati wakwata ssente za Simoni ssente ya Simoni teriika Serwadda yagirya kati alaba ebintu ebituufu naye tasobola byogera bamubika entunda kakati naye abuukira munda yemulugunyiza munda
sente ya Simoni teriika naye mukama yeebazibwe ku lwa Filipo. Filipo yamugamba gwe ne feeza yo mwenda muzikirire. Kakati mbunanga nnoonya asooka mpe ku sente Museveni gwe ne feeza yo muzikirire sijja jirya. Filipo tajja jirya. Oba waliwo abaajirya Filipo tajja jirya. Gwe ne feeza yo muzikirire. Kubanga ye kyayagala kiri kimu tutumu mu bantu. Kiki ekiyagaza Kyagulanyi? Kyagulanyi bamwagala nnyo. Kyagulanyi akuba abantu bomu. Olwo mbuno tudduke nedda. Kyagulanyi bw'aba akuba abantu bomu nga Danny Magic tannaba mukuba bomu. Omuntu atta abantu tumumanyi. Kyagulanyi banne be yatandika nabo abalina. Gwe be watandika nabo bayina. Kazini aliwa. Watandika ne Kazini. Kazini aliwa. Teyafa nakyo desi. Totulimba. Omuntu gwe watandika naye nga yafa nakyo desi. Eri akategaya. Oyo yesigwe wamutta. Awo nja kuwolereza Museveni nzero yawe. Ate okujja obuzi ne ngamba yes my lord si ye yamutta. Oyo yesi ye yamutta. Museveni Kazini aliwa go wamutta. Nobo Mayomba aliwa go wamutta. Nyakirima aliwa go wamutta. Kayira aliwa go wamutta. Mbuulira Kyagulanyi yattaani Nubianiri waali. Danny Magic waali. Selector Devi waali. Babi waali. Mama wa Muhoza aliwa. Mama wa Muhoza aliwa. Kati tumanyani atta abantu. Museveni mumulangira ebintu babite wabula mmwe muli eyo mubyogerera munda Museveni mugambe nze nasulanga wano ku Makenzi nga maama we ali wano ku Makenzi nga maama we nga bagamba mulalu nze mugambe maama we nti naye nga wali amaje gakuuma maama we yali mulalu ng'akuba amayinja mukazi wattu teyali mulalu wabula ebintu mubimanyi naye temubyogera. Museveni Kasirye eggwanga aliwa wamma weebale ono omwana abimanyi Sarah Becky gwo bingambye. Sarah Becky abuuza Museveni Kasirye eggwanga aliwa teyafudde nakyo desi yo gwe wamutta. Kati yagenze kuwumula mipiira yamuumudde emipiira gitonnya ate tonnaba mu bantu be watta Kasirye eggwanga ye tajja kubulirayo. Ne Sipuliyano Kizito Lwanga Katikkiro va mu kkubo lya Sipuliyano. Katikkiro va mu kkubo lya Sipuliyano Kizito Lwanga mulekere ne Museveni eyamutta gwe muleke beezoobe. Gwe muleke vaayo. Katikkiro ekintu kino kiveemu anti Katikkiro omanyi nze nazzenga mujjwa nkimanyi nze nazzenga mujjwa kwegamba gwe wali otya omuntu omu ye Kalumbuye. Kati okuva Lumbuye lwe yavaawo kyoyagala kyokola va mu kkubo lya Sipuliyano yeekolere ku bantu. Va mu kkubo lya Sipuliyano Kizito Lwanga. Banaye mujja kunsonyiwa mpuliddewo naŋŋamba nno nina akatengo sina katengo waliwo ebintu byenkwasaganya ene side bye mbadde ndaba okitegedde si katengo nga ntya katengo kinaawe nze nina akatengo. Teri muntu avuga booda alina katengo. Gwe bw'oba oyagala okukkiriza nti teri wa booda alina katengo yitako wali ku Jacaranda. Gwe yita buyisi ku Jacaranda awo ng'olina ky'okoze olaba Museveni ayiteko ku Jacaranda bwasukkawo nva ku internet eyo ye booda entuufu mwenno musaaga. So abasajja bakatonda ekintu kye mwakola ekibi kye mulina okwenenyeza Katonda mwalya ssente za Simoni. Mwalya ssente za Simoni tebamuliira ssente. Simoni tebamuliira ssente kubanga kyolina Simoni kyayagala okutwala. Filipo kye yali ayina Simoni kye yali ayagala. Bw'okitunda obutunzi ng'okitunzizza ssente bwe kikuvaako tekidda. Kyova olaba kati Bugingo yafuuka kojja. Bugingo yafuuka kojja. Abakyala olina okubeera ng'okyusaamu bulijjo bw'ofumba muwogo enkyafumba ku byenda. Awo Mukama abawo omukisa muleete ebimu eby'ekkumi. Service neggwa. Why? Kye yali alina Katonda kye yamuwa yakiguza Simoni yakitwala. Simoni yakitwala. Nkugambye Sserwadda bamuwa emmotoka n'abonaabona n'emmotoka bamutadde ku lisiti y'aba minisita ne yeewolereza bane munyambe munzije ku lisiti. Bannange munyambe. Nkugambye ye yali agenda okubeera gundi. Sserwadda ye yali agenda okubeera Nabbanja. Ye yali ali ekya prime minister Sserwadda w'abalokole. Olwo nga Museveni ayagala okusanitizinga ekintu.
ekyo yali akiwa Sserwadda. Sserwadda yalwana n'afukamira ne ku ttaka, n'afukamira ne ku ttaka ng'afukamiza abasumba awo. Anti bonna asooka bajjako kintu nkugambye, waliwo olunaku Kayanja lwe yayogera, Pastor Kayanja oyo mbuno Pastor Kayanja oyo w'ebikajjo oyo w'oku Miracle Center, nga Kyagulanyi ajjaawo, Kyagulanyi atutumuse. Kayanja yayogera n'agamba bannaye mulekerawo okukuba abantu, mulekerawo okutta abantu, biki nayogera ekigambo n'agamba ab'embogo tuli bakulembeze, embogo tubeera bakulembeze, abaana bakayiira bw'ola bakayiira dduka. Ekyo abaana ne bakitambuza ku social media. Kayanja n'akomawo n'ajja akimenyawo. Mumanyi ki yakimenyawo? Kayanja yakyogera naye mumanyi ki yakimenyawo? Bamuyita mu State House ne bamufukamiza ku ttaka ku maviivi nga bagenda mukwata okubba ebikajjo. Yamenya ebikajjo ku kyalawo ku lubaga tusimbako kikajjo nga Kayanja akulaba. Ebikajjo byonna buli muntu ali awo yenna akaaba ekikajjo. Kayanja ye yakimenye, Kayanja ye yakiridde. Bamufukamiza ku ttaka Kayanja mu State House. Najja n'amenya statement eyo n'agamba abaana ba social media bansobera oba bakola batyo okuyungayunga amaloboozi ne bakuteekamu ebigambo mu kamwa, ebigambo ebitali byange byesoogedde ne mubinjogeza ne mubitambuza. Mutambuza muti ebigambo bye saayogedde nga mubitadde mu kamwa kange? Yafukamira ku ttaka. Why? Yakwata ssente za Simoni n'amuguza kye yali ayina. Kyova olaba okulaga nti nno mwamaanyi, ekkanisa agiteekamu ssente n'amanipulating ekifaanana okubeerawo kwa Katonda, n'amanipulatinga okubeerawo kwa Mukama, n'amanipulatinga presence of God, n'agaba emifaliso, n'addira abantu n'abateeka waggulu ku kasozi waggulu wali. Wano mu kamera mu church ne bakulaga nti akuwadde screen 40 inch, bakuwadde omufaliso ne bulangiti, n'otuuka wali waggulu abasajja be ne bagikujjako ne bagikomyawo. Ekyo waliwo omuntu akiwako obujulizi nga bamujjako ekintu Kayanja kyamuwadde ku church, ate nga ne ode y'okukimujjako ate eva ku church. Bwe babikujjako babizzaayo mu church n'enkya n'abigaba. Bikajjo ki gwayosa? Wuyo ayosa mu mukwate nakibeti oyosa. Oyinza otya okuba nga tomanyi kikajjo? Beti oyinza gwayosa ate enkyojja ne school fees kati mwebe manja mwe abasomera ku bubaluwa nga batabali ba Muzeeyi Katongole ffe twasomeranga ku bbaluwa ate ng'olina ogikwata, kubanga bw'onoogaana ogikwata enkya naye n'ojjoogwa mu mbiizi gw'omanyi. Era baatugumiikirizanga nnyo ku lw'erinnya lye. Taata akugambye nti no ajja kujja ku ssaawa 4, n'atwala emyezi 2 nga talinnyangako ku ssomero. Kyokka nga yatugambye mugende mugambe Headmaster ngenda kuyitayo ku ssaawa 4, myezi taamu neggwako nga talinnyangawo. Okitegedde? Buli lw'otunda era njagala okukubiriza mwenna abaweereza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Bayibuli egamba bweti, mwaweebwa buwa muwe buwa. Bw'osabira omuntu n'akirisiivinga n'akitoola, ekyo kirala. Naye bwe kali kutanda n'okitunda, bwe kali kutanda n'okitunda Katonda kye yakuwa obuwi, gw'okiguzizza bwe kikuvaako tekidda. Bayibuli egamba mwaweebwa buwa muwe buwa. Kyova olaba kati bonna bafuluma ne beekunkumulanga bulijjo. Era kyatukola bubi nti obulokole tebuliiko bamaneginga nti nno bakukyusekyuse nga kazimba bo bamukyusa ne bamugya eno wansi ne bamuzza eno okutuuka ku toopu. Ye omusumba bw'atandika kyaki ye ne bw'atandika okunywa omwenge esigala yiye, ne bw'awasa n'agoba ne bwagoba owokubiri asigala nga yakulembera gundi service, ajja n'akulembera service n'abaaniriza n'atendereza n'asinza ne muwayo ebirabo n'asaba essaala esembayo n'aggalawo kyaki n'ajeera n'adda ewaka nga yaggulawo yaggalawo naye nga yawasiza owokubiri.
kati senga bibadde nga bino ebyaba protestant n'abakatoliki oyo senga baamusindika dda mu kigo bagenda bakugira mpola mpola bwe batu paka lwe bakujja mu system naye ffene waffe nedda kyaki eri mu manyago osigala ojja ne weekunkumulanga bulijjo bwe bagaana okuseka n'obatandikira ebyabasenga kubanga ebyo byo tewali we batabyagala ne ku ssomero teacher kastajja open your books reproduction over n'abadde yeebasaazuukuka reproduction ni kangalu waliwo teacher yatusomesanga reproduction ni kangalu buli lwajja mu kiraasi reproduction ni kangalu genetics and chromosomes awo ne muzuukuka nange kwolwo biology namuyita genetics and chromosomes si kulwanga bansi b'omwana era Ebeneza nasooka kumutunda bwenti nengatta genetics nga zezo x and y kunzi ono wange seetaaga kyuma nabagamba bugambi gwegezo kyogere nti si wange ondabe nkulumbe nga bwe nnumba Museveni ewuwe yekunkumulanga bulijjo naye Mwoyo Mutukuvu yagenda waayi kiri yakiguza Simyoni n'akitwala genda osome Bayibuli ebiri ewaka byali bibaddewo wabula mbakuutira mmwe abapya mmwe abayimirira kati mmwe ba Erisa kubanga ba Eriya bagenda omulembe gw'aba Eriya gugwekerera ba Erisa bwe muyimiriranga Katonda kyakuwadde tokitundanga togezangako n'otunda essaala togezangako n'otunda mbulwokuba omuntu alina ekizibu mbuno simanye ensigo lwaki ensigo ebeera ya ssente yokka mmwe lwaki temusize ensigo ey'okubuulira ebigambo lwaki temusize ensigo eno omuntu nawulira ng'osiga ensigo ng'ogamba bannange kubanga Bayibuli egamba ekigambo nsigo naye mbuuza segirinya ali ku ttaka musizeeyo nsigo kyesobola okuzza segirinya engulu mugambyeko ku dikiteeta ensigo eyo mugisize ensigo ebeera ya ssente leeta ssente anti kyosiga kyokungula naye bukyanga musiga ensigo ya ssente mukungudde ki mbabuuza mukungudde ki waliwo omwana yagenda ewa Kakande sijja mukweka yali mwana wa bodaboda n'agenda ewa Kakande mbuna ayagala gaggawala Kakande alina we yasomesezanga n'agamba we yateera ebyo ebitimbetimbe mugundi mu kibuga wonna Kakande n'agamba bw'oba oyagala okugaggawala leeta simanyi bakakadde kamu oba mu emitwalo emeka omwana twali tuvuga naye bodaboda bali bamuyita Kagaba twamuziika eri Nyantungo Kyenjojo oyita Kyenjojo n'ogenda eyo munda bamukuba ennyondo yagenda ewa Kakande mbuna ayagala bugagga Kakande n'amugamba agenda kugaggawalira mu myezi 2 n'amugamba agenda olamuze buli kimu kyoyagala omwana n'alamuza emmotoka n'alamuza ekizimbe simanyi n'alamuzaaki Kakande n'amugamba agenda olita akakadde kamu mu emitwalo 3 omwana yali alina pikipiki mpya gye yali avuga n'agenda n'afuna munne n'amutwala mu housing finance ne yeewolayo looni ne bamuwa akakadde n'akwata akakadde keyeewoze akalooni n'akakwate nakatwale wa Kakande ku 2 ne tumugamba mwana gwe togenda wa Kakande n'agaana nakatwala ku 2 Kakande n'amubuuza okola mulimu ki omwana n'amugamba nvuga bodaboda Kakande n'amugamba bw'ati todda ku bodaboda nga toleese ssente zange balansi wange omwana n'atannyonnyola Kakande nti gwe mulimu gwenkola balansi ngenda kumukola muleete Kakande yamugamba todda ku bodaboda nga toleese balansi wange ssente yaziwaayo ku Sande ku Mande ku Mande n'afulumya pikipiki okugenda okukola omwana yali asula Nabulagala ne bamukubira ennyondo wano wamanji wa Kayuwa ng'ogenda wamanji wa Pasta Kayuwa ng'olinga agenda ewa minisita gundi minisita ono omutolo waliwo minisita w'omutolo Kajwara Aston Kajwara ng'olinga banga kira yetaawo simanya gundi awe wasewanyana ono w'ekitongole kino ekya Human Rights biki nga wakakiyitako katini obweta ku mukono ogwo gw'ekyaki ya Pasta Kayuwa waliwo akakuba akaddaawo munda akagende Waston Kajwara omwana ne bamukuba ennyondo n'afa ne bamukuba ennyondo ne batukubira amasimu ne tudduka
ne bamuteekako wali ku poliisi y'ennankulabi ne bamutwala e Mulago bamutwalayo ku Mande n'afa ku Lwokuna. Nze abo abasajja ani gwennyumiza gwe simanyi ku abo abasajja. Omwana yamaliriza tagaggawadde yamuguza kiwoluda n'amugamba kiwoluda eyo giteekemu era abantu be bonna bagambanga bwe bati pipiki eyo bajja gikwata yabajjaddeko kiwoluda ya Pastor Kakande era ne bagenda ne bamuripotingira munnange omwana bamukubye nnyondo ali Mulago ko ye okay nkamba kwatemu wano bazzukulu ajja kuba bulungi. Omwana yafa ne pipiki yabula bamuyita Kagaba byenjogera mbitege oyo mwana ye yannyingiza mu bodaboda ye yanfunira bodaboda esooka gye navuga looni yali mukwano gwange at heart namubere mugamba tugenda wa Kakande buli lwoli gwe kasitosanga ng'omuntu atunda ekintu Katonda kye yamuwanga atunda kitunde osabe otunda otyo obugagga ngani yabutunda mu Bayibuli ngani golowooza ye Filipo ye yali tayagala sente ye yali talina bizibu yali tasobola kukwata sente za Simoni yali tasobola zikwata ye yali tagula sabbuuni ye yali talina baana ye yali talina bizibu. Lwaki teyakwata sente za Simoni kye yali alina yali akimanyi kinene nnyo okusinga sente yamugamba zikirira ne feezayo. Kituufu rest in peace Kagaba mwana bamuyita Kagaba era ab'omukivulu bamutegedde ab'omukivulu ab'e Nabulagala bamutegedde. Wamma Mukama abawo omukisa n'obudde bugenze. Nsaba Mukama abongera omukisa Mukama awonya abalwadde bonna sisinkana abaana b'abantu buli omu ng'okulemerwa kwe kuli. Mukama enkya tujja mu maaso go okubeera mu kusiiba kw'ennaku omusanvu. Nsaba otuwa omukisa Mukama buli aneenyigira mu kusiiba kuno muwe ekisa Mukama muwe obulamu muwe amaanyi sisinkana okwegomba kwe n'obwetaavu bwe nga bwe buli. Abaana b'abantu balina ebizibu balemereddwa balina amabanja. Uganda yaffe bleedinga. Mukama tetulina nabbi tetulina basajja ba Katonda mu mbeera bweti mwe twandibalabidde wabawa ekigambo bajje boogere eri emitima gy'abantu egimenyese naye bonna tekulyayogera kubanga baakwata kye wabawa ne bakiguza Simoni. Naye Mukama weebale kubanga osigala ng'olekayo Bafilipu gye tuli abatajja kulya sente za Simoni mu linnya lya Yesu. Mukama sisinkana abaana b'abantu mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda ayinza byonna tusabye amiina. Mukama bawa omukisa ali ogamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange njatudde n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye tambule mu butukuvu n'obutuukirivu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa olwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda ayinza byonna tusabye amiina. Mukama abawe omukisa. Mbagala nnyo tusisinkane enkya nate obudde bwe bumu Mukama bw'aba ayagadde munsonyiwe obwo obuyitayitamu olumu mba sina kyakkola nga nnina okujja ate nga waliwo n'ebibeera emabega w'emizindaalo. Naye Mukama abawe omukisa puroguramu tugimaliriza katulinde enkya Mukama bw'anaaba ayagadde. Enkya kisiibo mwetegeke tuyingire ffenna mu kisiibo tusabe Katonda yeddize eggwanga Uganda tweddize eggwanga Uganda alituwe tumusabe Uganda eddeko ennyama tumusabe amagumba gaddeko ennyama gafoominga ejje n'emiggo giri gyonna gyegatte tubeere omuggo gumu ogw'ennyumba ya Uganda nga bwe twayize ennaku 3 eziyise. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire nange mbagala nnyo Mukama waffe Yesu. Aba prayer warriors sirabiseeko naye maybe akawungeezi nja kuyitayo. Mukama abawe omukisa mwenna mweraba. I sign out.